Mukuba mulimu abatakkiriziganya naye byakola. Obutakwatagana wakati w'ombaka wa Pulezidenti Lubaga ne Ssentebe wa NRM Lubaga Ibrahim Kitatta bweyongedde nga bulomalumiriza munne okutaataganya enteekateeka za gavumenti. Ensonga zino zava ku mbaka wa Pulezidenti Lubaga Anderson Burola okuyimiriza enteekateeka za gavumenti ez'enjawulo mu ggombolola y'e Lubaga okuli Parish Development Model n'endala ng'agamba nti bazivunaanyizibwako si balambulukufu. Kinkakatako ng'omulondoozi w'emirimu gya gavumenti okutekinga action. Action tebajingambanga oba action ki. But to take action ku irregularities zonna eziri mu government services. Okusalo ku Anderson Burola kwasatiza bakulembeze mu ggombolola eno era bangi tebakiwagira. Mu batawagira nteekateeka eno mwe mwali Ssentebe wa NRM Lubaga Ibrahim Kitatta nga yawalirizibwa n'okutuuza olukungaana lwa bannamawulire mwe yawakanyiza okusalo kwa RCC Burola era n'asuubiza okumwenganga. Minisita babalanda abatwalundula abantu abo minisita bonna twabawadde da kopi ng'omwami oyo tetukyamwetaaga twamugobye mu Lubaga nga lulingi pate. Efuge gwanga gwabanga yasinga ekibiina amaanyi kati muleke mu Lubaga naye bwe kibanga ekibiina kye kimusinga amaanyi bamugye mu Lubaga. Okuva obutakkaanya buno bwe bwabalukawo tewali mukulembeze wa NRM yalavuddeyo okutabaganya bakulembeze bano era omubaka wa Pulezidenti Lubaga Anderson Burola anenyeza bakulu mu kibiina ki NRM olw'okwefuula kyesirikidde ku nsonga eno. Era nsaba Secretary General aveeyo ekintu kino akitereeze bulungi. Akiriza atya convict okutuula mu office Republic y'ekibiina as if bote bamanyi mateeka. Chairman w'NRM wa Central Region Honorable Kiwanda Subi, nawe tukusuubira okuvaayo mukole clarifications mukulembera muti abantu abali ku misango naddala egyogwa naggomola ng'egyo ne mubakkiriza boogere mu bantu ne mubakkiriza ne beeyita ekibiina ne mubakkiriza ne baggulawo ofiisi z'ekibiina n'eyo nga tebalina nsa. Burola agamba na Kitatta tagenda kumujja ku mulamwa ogwamutuma omukulembeze w'eggwanga. Muntu nga Kitatta talina kukkirizibwa kweyita kibiina mu kiseera kino, talina kukkirizibwa kutuula mu ofiisi naddala mu kibuga nga Kampala awali amaaso ga buli omu awali buli zikamera buli zizimu basooke bamutwale bamubuddeebudde bamurehabilitating atereere bulungi ayige bamugambe luli wakola wano ensobi bayige okumentaringa abantu. Kitatta lacks mentorship, yeetaaga okubuulirirwa. Bandibadde baamuzanga avudde mu kkomera engeri gye yavaamu yonna tujja kumanya, ne bandisoose kumuteeka wantu ne bamubuddaabudda ne bamulondoola ne bamuwa ebyokkola ne bamusomesa. Burola Alabudde Kitatta butageza kukola fujjo mu Lubaga kubanga byonna byonna ebikolebwa ya FCA biri mu mateeka. So enkya bw'aba ayagala okujja okuggala ofiisi nja muwa ebisumuluzo teyeetaaga na kwekunga sobola bimuwa zajje buzaŋŋambe nti naye amanye nti ekimenya amateeka kimenya kyonna kyajja okukola nga kimenya amateeka nze nyinza obutaziba maaso. Ssentebe wa bodaboda mu disitulikiti y'e Kampala Frank Mawejje agamba Ibrahim Kitatta tageza okuva e Lubaga neyeeyingiza mulimu gwa bodaboda kubanga nabo bamwetegekedde. Tetugenda kuwa muntu oyo gaapu, tetugenda kuwa bwa patroni mu mulimu gwaffe mulundi mulala, ate tugenda kuyambako ebitongole by'okwerinda n'ebitongole bya gavumenti byonna okulaba abantu abo nga tubagobaganya mu mulimu gwaffe. Alabudde ababoodabooda sekinnoomu abakukuta ne Kitatta nti beegendereze. Tutuusa n'okulabula baganda baffe abali mu kibiina kya 2010 bw'obanga wajja kuvuga boodabooda ng'oyagala kukulembera naffe mu mulimu guno, jangu tukulembere baboodabooda. Tetwagala kutusembereza bwa patronage mulundi mulala. Naawe ali eyo ng'olowooza ogenda kukulembera nange n'ekigendererwa eky'okukwata abavuzi ba boodabooda okubaggyamu ssente okubatulugunya nuna kuvu. Ekyo kyo alumbe Burola za nnumbe kuba nsobola okulowooza emirundi ebiri mu maaso, naye aba boodabooda bayinza butasukka kugumu. Kati ekisigalidde kwe kulaba engeri bakulembeze mu gavumenti n'ekibiina ki NRM gye bagenda okukwatamu ensonga eno okulaba nga bannalubaga bafuna obuweereza. Paul Siano Mukiibi, BBS Telefayina, Ageesigika.